Abawagizi ba Nupu balumbye Spice Diana ye Kasuku wazabanga asabye bato nange njagala collabo Nina Rose ajisabyani byona mugalero tugenda kuba nga tubimanya gowe 10 lebwe 10 kujika media nga tutunagena maso munange nkujukiza gena wansawo nkonina mchigalao ojia kuwa onkolede chiamani nyo kwa tanaba kusubscribinga uo subscribinga ategwe guwa singa mkozila osolo gena maso mu comment section ya fao no wako nawe chotu gamba mbuterevu mkwano gwange sigenda kuwanga mbaruisa nga wijo mtegera bulungi anti Venom MC Uganda mba nchitudemo munange no o mwana mwalono amanikidwa nga Spice Diana anti ebibye sibirungi anti abawagizi banopu banono bavudeyo ne bamulumba ku mitimbagano gye ejenja ulo ngera bamuvunanaki njogera mwana tuku itimeka owasiri regular chinono nga chize oluvanyuma lwa mwana mwalono Spice Diana ate okulabiki ako mukatambi akamu akatambudde era nga kagowinze viral onono yabadde asaba abawagizi be bonna ate mwana tu okumwegattako ku mukolo ogumu gunono mukolo simulala gwe mukolo mwana tu ogwa omukulu Jeno Muhoze Kaineru Gaba era nga gwa kuberayo omwezi guno nga 19 gunono omukolo gwa border opening Thanksgiving bino byonna mwana tu yadde biri bityo fenna tukimanyi bulungi era tubadde tulaba mwana mwalono Spice Diana nga tebeeta n'omukyala amanyikiddwa nga Babi onono nga ye mukyala w'omukulu Kyagulanyi Sentamu bano babadde tebeeta era nga ku mikolo egy'enjawulo mwana tu babeera bonna era nga Spice Diana abadde atera n'okudizayininga omukyala oyo chinono abawagizi banopu chibaje enviri kumutwe okulaba ate Spice Diana ngavayo mulwatu yewana era aita abawagizi be bona bamubererewo era besangeyo ku mukolo ogw'omukulu Muhoozi Kaineru Gaba chinono si kye kisose okubaawo anti mwana tu tuze tulaba abayimbi ab'enjawulo nga balumbibwa abawagizi banopu era ku nsonga yemu muneranga mwemuli omukulu Jose Chameleon Bebe Cool eranga insonga yemu wetwe yongerayo mu maso munange omukulu eranga ono radio presenter atenga TV personality ono amanyikiddwa nga Kasuku wazabanga onono njogera bino owuliriza yasabye abakulu abamu n'abasaba munange bakoleyo bato onono benjogerako sibalala njogera ku mukulu Jose Chameleon kosa Bobi Wine omukulu Kasuku wazabanga agamba ntibano babadde bayimbi bamanyi nnyono ddala wawula bo bakoye okubeera nga belu maluma era nga besunasuna wawula batutegekereyo munnange ateka bato tumanye kubana ababiri ani asinga yes mabega kawo tuze tulaba bato ezenjawulo era nga nyizo kugamba myaka abiri miramba galinga gegayisewo myaka abiri miramba galinga gegayisewo era nga bato gye twalabako mukwano gwange yeya omukulu Bebe Cool kwesa Bobi Wine wabula bato yabano ababiri Bobi Wine Chameleon mwana tu tetufunanga mukisa gujirabako era nga esawa yonna tomanya mukama wabanga yagadde tuyinzofuna bato yabano ababiri era Kasuku wazabanga ayongera agamba nti oba osanga bano bwe banaakola bato munnange olutalo oliwo wakati waabwe ababiri lunaakoma oba lunaggwa omukulu ono bino yabyogedde yabaddeko ku mukutu ogumu munnange anti ogwa radio era nga tutegeeza ebigambo ebyo kakati era we nkugambira gwe munnange ampuliriza singa amazima ga Katonda bato eno ebaawo wakati w'omukulu Jose Chameleon n'omukulu Kyagulanyi Sentamu oba Bobi Wine gw'olowooza ani asinga osobola genda kawo mu comment section yaffe ate n'otugamba ani asinga gwenga w'olaba teweerabira oli kujika media ensibuko y'amawulire wetweyongerayo mu maaso munnange ekiriwo omukyala amanyikiddwa nga Nina Rose munnange anti yavuddeyo mu lwatu n'agamba nti oba osanga yandibadde afunayo kakolabo n'omukulu Kyagulanyi Sentamu oba Bobi Wine
eranga agamba ntiobo sanga kali yaye ebula kechindu chimu singa afuna kolabeyo osanga einza okustula kali yaye. Nina rozo no tuze tumulaba a struggling ane music akwayo itiemu na tena abulamu atena akomao. So ya mubigambo bi agamba nti singa afuna kolabeno einza te okumongela kuchamanyi nyo kukali yaye. Wavula ya debinobyo na ya biogede omukulu Chagulanyi sentamu tanaba kubanga ate amudamu. Tujukirako bulungi emabega nti ate nomukulu Kristo Panda ate naye yavayo nasaba collabo omukulu Chagulanyi sentamu. Njagala okubemu akafaananyi Kristo Panda nakola collabo ne Chagulanyi sentamu. Wate collabo era goloza einza kubetya esobola okwatayo oba tekisoboka. Wabula bano bonna ababiri omukulu Kyagulanyi sentamu yagamba nti munange ekirungi nnyo okubanga balina ekiroto ng'ekyo era tumanya mukama ayinza obayamba olunaku lumu oba nekibaawo ne bafuna collabo n'abo ababiri. Njagala okujukiza mukwano gwange ampuliriza nti nina looza oyo y'omu emabegakaawo munnange yatutegeeza nga ye webedetinga ne Daddy Andre era kitegeeza banate omukwano gwabwe gulabika gwazemu. Awenna we nkugambira mukwano gwange nti ewali abaagalana mwana tosaayo kicyo kubanga gye bigwera oyinza ofuuka omubi. Ngira we mujukira nti munange okwawukana kwabano bangi mwavaayo ne mwogera ebyakalebule era byali bingi tomanya ate kakati nno kayiba kalire ku mimwa. Mpozi era wetugenda maaso omukulu amanyikiddwa nga Kyagulanyi sentamu musajja y'omwoyo avuddeyo n'asaba bayimbi banne ngamba bano ababiri the legendaries mukulu Bebe Cool Jose Chameleone n'abagamba bannaye lwaki temukula lwaki temuleka abaana abato mwana tu nabo ne banyumirwa emyaka gyabwe wananno ng'abagamba nti balekeraho okulwanira ate ekifo kya nnambeemu kubanga ebyo byaliwo mwana tu myaka abiri emabega era nga byonna byabikola. Tujukira bulungi nnyo bano bastragolingira ekifo kya number one position in the music industry. Enanga Bobi Wine agamba nti ye mwana tu ye yali omoto kubano abasatu era ye yasalawo ne yegatta ku byobufuzi yadenga ekyo tekimujjako kuba nti yali muyimbi era akyayimba ne saawa zino. Kino no kize oluvannyuma lw'omukulu Bebe Cool okufulumira mu butambi obw'enjawulo mwana tu ng'ate alumba abayimbi abato kuno no nga kosa omukulu Gravity Omutujju kosa ne Alien Skin era nga saawa zino amuli bubi. Wetuda mu byamazima muganda wange nyinza okugamba nti oba abayimbi bana abasatu twandibadde tubawa ekitiibwa era bakumye ekitiibwa kyabwe wabula era nkujjukiza singa olemera ku kintu mwana tu oyinza byonona kubanga watunulira omukulu Bebe Cool ojja kwesanga nti waliwo amazina agata kyalina kuzinira ku stage naye walemere nnyo ku kintu kigenda muwaliriza okubeera nga atambula ne trend eriko kino kigenda mukaka okukola ebintu ate mwana tu ekijjawo legacy ye ate nga osanga yandibadde awuliriza mwana tu ebigambo by'omukulu Kyagulanyi sentamu ne baddako ebbali ate mwana tu n'emijiji emito ne gibaako kyegyekolera mu industry eno. Nyongera kwebaza gwe eyekumira ku Jika Media ensibuko ya mawulire tewerabira ku subscribing likinga ate o commentinga wansi mu comment section zaffe nsaba mukama abankuumire.